Kati suubire nti nabaanayo ogenda kugifuna bw'oba weesimbyewo. Anti kye wasinza okukaaba ennyo nti baakugyamu nabaana tebasobodde kuwana kaadi nyonyo. Nzenga independent. Nze kino ekikasu nakirabirawo ng'enfunza zaakimalamu amagezi. Newunya n'abantu abagamba mbu kisoga. Ndi NUP independent leaning candidate era nga akabonero kange kando. Nabadde waka abalonzi bange ne bajja ne bangamba emikono tumaze okugifuna. Tufunye emikono gyo tulina 1000 wagala mwezi. Sauda Madada otunyonnyola nti baakugyamu nabaana babakukuwa kadi nabaana yandizemu n'etuula mu kifo gye baagijja. Essaawa zino mututuulirira mmwe bwe mulabye ebinene. Singa buli omu avaayo n'ayogera byafiiriddwa ndowooza His Excellency Kyagulanyi ye yandisoose kuba alina ne byatabalaga mmwe bye mutamanyi. Kati njagala okubategeeza buli kimu bwe Sauda Madada okubeera ku ground bw'obanga gwayambye Kyagulanyi okutuuka waali nga gwayambye Kyagulanyi okumanyika mu bantu bonna tukusaba ettaffaali olitwale. Mwe temulowooza nti okubeera ku ground oyamba Kyagulanyi. Bwe tolowooza okusituka n'otambuza enjiri y'enkyukakyuka oyamba Kyagulanyi. Kati Sauda Madada ku njogera gy'otulaze paka nakati tonnategeera buzibu bwo kye ki. Kuba gw'okimanyi bulungi Kyagulanyi ebintu by'alina asobola okudda waka ewwe n'atuula n'asirika ate n'atafuna kimikosa. Kuba taata waaki yakizaalawa teri musoga ategeeranga kino kikazi. N'omuntu akwesimbyeko ayafuna kaadi akusinga emirundi 10 tomutuuka yadde ne mu kkoota. Bano abantu ababiri Zahara ne Sauda Madada bali ku missoni zaabwe tebali nafu. Ojja otya independent ng'omukulembeze ogwomaze naye ebbanga akugambye edda w'oyo omuntu afunye kaadi. Bw'ate we naafuna obuwagizi bwange ngenda butwalira President Kyagulanyi. Kyagulanyi teyeetaaga buwagizi bwo wabula yeetaaga buwagizi bw'oli bwe yawa kaadi mu kibiina kye. Bw'oba wavudde mu kibiina kyaffe tambula ogende totukooya toddamu kwogera na ku kibiina kyaffe. Ali awawoza musimanyi navaamu nabaana kati ffe tukole tutya. Kyagulanyi yakugjamu nabaana oba Museveni yakugjamu nabaana vunaana Museveni okategedde kyonna kitambula siwooma ndekeo kiregagagera ag'ekisaani mu kizza independent. Sauda Madada omukazi akyasinze obubi mu Uganda si mu ndabika wabula ne mu mpisa. Sauda Madada baamumye kaadi mu kibiina kya Nuupu. Sauda Madada yasazeewo kujja independent naye Sauda Madada akugamba ebigambo bino kojja independent kojjire mu NRM. Sauda Madada bannayuganda baakuzira mukazi gwe era tugenda kuwangula nze amagezi genkuwa yimirire emabega w'oyo gwe baawadde kaadi. Oba ekitali ekyo oba omanyi okolera NRM sala bulambalamba ogende mu kibiina kye kya NRM kubanga bulijjo na bulijjo kyokolera totumalaako mirembe. Sauda Madada totumalira obudde bwe tulina wakunonyeza pulezidenti waffe Kalulu kutuula mu ntebe oshegedde kkiriza nti bannayuganda baakuzira obutaba nabugumiikiriza obutaba mu kintu budde kyekimuletedde okola ekintu ekyokujja independent. Abagevunye Ssemateeka wa National Platform naye ate akugambye agenda kujja aleeta obuwanguzi singa aba awangudde yaddaze independent abuleetera Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kyekimu n'oliluswa kye yayogera naye nga si kye yali ategeeza. Kati n'okumumma kaadi kyamunyiiziza nnyo era kyamulaze nti Bobi Wine yalabika tamwagala. Bantu mwe temulina bugumiikiriza. Omusajja yakugamba nti tetukuwadde kifo naye ate osanga singa tuba tuwangudde obuyinza ate gwe tuba tugenda bafula bamuwendo nnyo kubanga muli balwanyi. So ndowooza we Sauda Madada mumutegedde gyagwa gye sigenda kwogera. Nze nabagamba do Sauda wa NRM ne muwakana. Sauda munyampi bambi mbadde nsaba ajiratifu ne Sauda Madada kati mwewase wakati mwenna muli ba NUP bakayingo wabula bambi mutuyambe ekintu kimu wonna wooli nga weefudde independent togeza noyise ekigambo NUP mukamwa kiba kifuuse haramu gy'oli. Tosobola kuba we NUP at the same time noba independent tebisobola. Owa NUP asigala we NUP eri DNA NUP bagikolako obushiriku tebagigattika mada NUP tebagigattika yantondo eringa Katonda tesonyiwa akoze ekya gikozeko obushiriku. Kati gwe toyinza kuŋŋamba mbu obuwanguzi bwange mbutwalira His Excellency riding ebyo tebikola. Ekyo kye bayita bannange Sauda Madada opamye after all the work after all the committed services after bana mwe kitegeeza bye mbadde mwogera tebadde bituufu mbutugenda mu protest vote mubadde mu yakiyaya Sauda Madada kuba bw'obanga obadde okkiririza mu kyokola ki mu kyobadde otambuza eri abantu tosobola kukola ekyo. Teri akkiririza mu ekyo kyakola asobola kukola kye mukola. Kitegeeza byobadde oyogera nawe obadde tobikkiririzaamu. Tozunze ennagisiyo ng'ogizunziza simanyi mu nze ndiwe NUP ennagisiyo gyawule mukwano kana akaseera kakwawula bubizi mu nti bw'oba osazeewo okubeera mu bubizi beere bannannyini byakulya ebyo munansonyiwa yekizampa eriwo ey'amangu. Akabizi tegasobola kugenda kubeera mu nte ekyo tekisoboka. Obuwanguzi bw'obutwalira ani katukaddemu. Ebibiina bingi wadde bankulira lwaki tokola ki dolo omukusa okubategeeza nti ndi wa national unity platform. Wana kitegeeza nti necessarily obeera ovudde mu kibiina
osobola okufuna obutakkaanya naye engeri gy'okwatamu ensonga oba engeri gy'ononyonyolamu ensonga. Nzijukidde audio yali yani waliwo audio yawe yatambula naye baani abakooti olaba naye banaye kino kigeso abantu bonna babadde bekuluku obalabye babeeraawo ne basiddiisa nze omuntu kasi tabeeraawo buli kaseera nze omukulembeze wange ne beewoomereza ne beekaddasa ntandiko batya abantu ababeeraawo ne beekaddasa ntandiko batya abaana nga babadde beewumya beefuula walinga be ba king maker saasira rating zoli gwabadde atembeeta zo tezisse kuba bwabanga yono gwoba yabadde akutembeeta katusuubire nti nabaanayo ogenda kugifuna anti walaze nti kaadi egenda okuzaawo nabaana ate twagala ozaale n'okuzaala kuba kati owulira nti oli mukkakkamu bannaaye baana mmwe kale okoze ekintu ekyobusiru ate toddamu okwogera ekyobusiru kyonna nti obuwanguzi bw'oba simanyi owangudde bwe pulezidenti waffe togeza tomwesiba nako kuba amateeka ge yateekawo omuntu yenna ng'obadde mu kibiina ne bakuuma kaadi n'ovaayo ne weesimba nga independent finally ekibiina oba okirekulidde so kati totwesibaako olwedde nabaanayo omaze okugifuna kwongula mukwano kwongula oba otya mu ambuleera nodda mu muti enkuba okukuba kwongula nabaana ogifunye wenna essanyu likutta sanyuka tv ekutambulirako abanyampi bokka tuwulirani akuli emabegawo mpola bijja kuzuuka naye manya nti ekyo ekifo si kikyo era togenda kukiwangula manya amazima temwagala gawulira ate ojja kukaaba nnyo okusingana wano yali mukola gulawundi eyiye ye n'alowooza n'alannama n'alowooza biwedde gulawundi ogenda kugiwulira gulawundi ogenda kugiwulira gyogaa gye wakola kakasa nti weesimbyewo kuba independent naye nga gulawundi tewakola teringa jjovu omanye ejjovu libimba liti naye nga wallahi teririmu yadde weiti nkugamba ebigambo bino njagala muneetegerezemu abajja independent kakasa nti gulawundi gye wakola teringa jjovu ejjovu libimba liti nogamba naye ligenda okutugwira nga teririmu yadde weiti eyo gulawundi jjovu nze nkukakasa bye mubadde mwogera mubadde ku mazima oba otya bw'obanga byobadde yogera obadde ku mazima kyekiba kikuleeta independent ng'omanyi tugenda mu protest vote eggwanga likyuke eggwanga bwe likyuka oba togenda kufuna kifo kisinga n'ako akafo kolulunkanira essaawa emu ekitegeeza mubadde mulimba abalonzi mubadde mubafera bye mubadde mubagamba mubadde mubafera bye mubadde mubagamba mubanyonyola si bye mubaddeko ebyammwe bibadde birala eno musiraamu baga nti wamina eno mu busiraamu bano be bayi bulijjo wamina numpu ne muba numpu waliwo abagamba nti ffe tukkiriza mu his excellence Kyagulanyi Ssentamu wamaaho naye nga mubo munda muli allah Museveni ali muli atambula nga kawuka ka mukenenya be baba badde batambula okumpi n'omulengera n'agenda nga agasiwa nonga abantu batuleetera enkyukakyuka naye nga wallahi bafwere gwe kikazi gwe Sauda Madada lege ebyo ebibeere ebyakusongoka nga watermelon gwe Sauda kenkukwatako gwe ojja kutubulira oba Segirinya yali bbaawo ekyo kikazi ki Sauda oyinza ogamba Segirinya akizaalamu omwana Sauda gwe mubi gwe kyakula sajja kati Segirinya yakuzaalamu omwana kakati okuva lweweefuulidde munange ekibiina olwo kati nabaana eri gye wayiwawo nedda ogenda funa artificial ogenda funa empya kati nabaana bwetyo bwe yagendera obwerere mukwano yawandigitaddeko omuwendo nebeera nga at least teyafa naye kati nenabaana katukiriza nti yo yagendera bwerere kuba byonna ebyagitwaza olwaleero bwoba osazeewo biiwako ttaka kwegamba tubadde tugenda gitenda obuzira nti munange nga bwe tusikere nkyawo olwokuba nti Segirinya yafiira ku mazima tubeerawo ne tugaa nti munange Segirinya waffe tukakasa wafiira ku kituufu nabaana yagendera ku mazima nnyini agyefuulidde please yenna gwe futu soja akina mwenna abaaliwo okuva mu 2017 bw'obanga olina ekifo kyobadde weegwanyiza ne batakikuwa please don't madada do me one favor don't madada abantu tebalina kye batwagaza gulawundi gye weewaana tebalina kye batwagaza nange wano siyinza keera kiranga nsaputopu abantu banjagala guno omumwa gw'envuga obigufulumamu bye baagala kasita obivaako nga bamyansa nga kati banjagaza ki nga bwe nali bakoledde ki baagala bifulumamu ebyo byobadde oyimirirako bye babadde baagala kasita obivuddeko n'olangirira tomikisinga totabula waliwo enjawulo ya alufu ya ffege ne sada
okategedde waliwo enjawulo wakati wa Lufuye Sada ne Fege waliwo enjawulo wakati wa Lufuye Sada togeza nogamba atoli wa Nupu atoli wa independent ani gozanya ebyo Sauda Madada olwobo maze okuva ku nnono y'ekibiina asitovaayo n'ogamba nti ojja independent kogende mu race n'ekibiina gwe kyesize okuwa kaadi kitegeeza oba omaze okuva ku nnono y'ekibiina Sauda Madada tokyakiririza mu kibiina mirundi mingi tuze tukulaba ng'olina ebintu by'ekisirusiru by'okola kitegeeza Sauda Madada bavadda ku nnono y'ekibiina mwina mission zizammwe kitegeeza ebize byogerwa ebbanga lyonna lyonna nti oli ku peloolo ey'abasajja abamu mu gavumenti kati abantu batandise okubiprovinga mwana mwakyuka bantu mmwe kati mwava mu nsonga y'okununula eggwanga kati mutunuulira bifo Sauda Madada finito Sauda Madada owedde era tetwagala buwanguzi buffe ng'aba NUP kubanga wooviira ku mateeka ga NUP bwe wali ogenda mu kakiiko ka NUP okusunsula mmanyi bulungi nnyo Sauda Madada omanye ebintu bino olina n'ekipapula kye wasayiningako ng'era owoobweya muntu n'onoba tofunye kaadi ogenda kugondera amateeka g'ekibiina bw'omenya amateeka g'ekibiina bw'oti oba tokyali wa NUP oba tokyali muwagizi wa Kyagulanyi Sauda Madada finito ffe tokyali waffe era obuwanguzi bwe bw'olibanga obufunye tobutuleeteranga butwale abakufacilitate nzogenda mu kalulu ako kubanga NUP ebadde egenda okufacilitate ng'ogenda mu kalulu ako bwe bati yakuwadde kaadi kitegeeza NUP egenda kufacilitate nga Kyazika okitegeera omukyala Kyazika yafunye kaadi ku lulwo kaakati gwe bw'onooba weeyawudde n'ogamba nti ogenda kwesimbawo okuba independent naye oli wa Kyagulanyi era oyagala nnyo Kyagulanyi era oyagala nnyo NUP totwekulukuunyakuunyaako tosobola kumenya mateeka ga wakaawo oba ga waka wammwe ate n'ogamba nze njagala nnyo ewaffe njagala nnyo maama wange oba taata wange ng'omaze okumenya amateeka g'ewaka ne weewaggula n'ova ewaka n'ogenda Sauda Madada tokyali waffe era ne bw'olifuna obuwanguzi ne bw'oliba ofunye obuwanguzi bwe tobutuleeteranga butwalenga eri oyo akufacilitate nze nkimanyi bulungi nnyo Sauda Madada ogenda kusigala nga weekulukuunya ku NUP ogenda kusigala nga weekulukuunya ku Kyagulanyi so that abantu bakwatibwe sympathy bakuwa akalulu naye kye kitagenda kola tugenda mu protest vote means awali umbrella wotikinga kwerera ddala kuva ku mutendera gwa wansi ogwa chairman paka kalulu ke wagulako bwa president kati gwe bw'oba oyawukanye mu lugendo Sauda Madada obuwanguzi bwe wandibulese eri president ng'ogenze emabega w'omukyala Kyazika ne muwangula ekifo ekyo Sauda Madada omuzungu kyayita Sauda Magondogo omaze ne wejjayo mu lwatu ensi yonna kati ekutegedde bulijjo ffe tukumanyi nti olimbega wa Museveni naye nga tulinda akaseera akatuufu nga tugamba tunaamukwasizaawa Sauda Magondogo kati weweesimbawo independent nabaana gye bakugjamu ng'ekomawo oba olwo nga Museveni agenze bantu nga bulijjo tubamanyi naye nga twebuuza tunabafuna tutya eno struggle buli muntu yenna agyekweseemu ng'akolera Museveni tugenda mutegeera gwe bulijjo tukumanyi bulungi obadde mu eno struggle nga wootafuna tobeerawo wali watifula business era banti nnyo tugenda kubategeera omu ku omu kibooka egenda kuvuga tugenda kubalabisa tugenda kubaboola ensi yonna ebategeere mazima bino ebintu tufiiriddwa bannaffe bangi abantu bafiiriddwa abantu baabwe ne kati bataafiirwa naye mwe abeeyita bannaffe ng'ate temuli mwe musinga okubeera ababi ennyo muli babi nnyo mwenoonyeza bifo bwe mulaba ssente omugenda kiraba ogutwe anti mwatugambye nti twogere amazima nze gwowulira wano nze bankubidde ku Sauda Madada omukyala gwe bawadde kaadi n'omumanya mbadde sikola ki simumanyi era ejjinja nze mbadde njagaliza Kaluvini nga gwe njagala naye gwe bawadde kaadi y'omumanyi kirunda Mubalaka amaanyi ejjinja mangi kirunda Mubalaka amaanyi ejjinja mangi gwe kyoba omanya so ekyokumuwa kaadi tekitegeeza nti Kaluvini babeera tebamwagala ne oba olumu tukirizeko nti wabeerawo omuntu akusingako nti obeerako nekyowagira naye wabeerawo n'ekisingako kati tutambulenga n'ekyo ekisingako okusinga kye tuwagira bangi bawadde kaadi ng'oyinza obutakkiriziganya nabo naye badde omanyi ababadde bayinza okuba nga be balina obbataasi oba okuboogerera kuba ekintu kye tubeeramu eno mu national platform eba vetting kitegeeza basindika abanne bagenda ku ground ne babuuza kwono noono mulaba mutya nti affe tulaba ono ate ono noono nti ffe tulaba ono ne bakubalira ku percentage ebeerayo ku ground then ne royalty eri ekibiina niyo wa ground aba agenda kusinga kubanga royalty ku kibiina teronda oba onfuna kati bwogenda mu jjinya n'obuuza nti ku kirunda Mubaraka ne taasi ani ayinza okuba nga asinga mu negolowooza ani ayinza okuba nga asinga kuba nze nabeeranga mu jjinja nga kirunda erinnya livuga nga ate n'okulabika alabika ero sefiri wansi kyamaanyi eyo n'ebigudo ebikirireyo wansi wabamudde eno ku fresh patch gomba biki eyo naye yabeerangayo ng'ate ku ground atuuka emmotoka bikola waali n'alambula abantu ekitegeeza abaakusinga kati waba omulina kkiriza yagalagaana omuntu yenna abanga amwesimbyeko nga naye yeesimbye waba ajja kukuwangula nze nali ku Sauda Madada nga gwe njagala gwe bababawa ne bankuba akalulu osegedde ne bawa omukyala Kyazike sisobola kujja ne ngamba lwaki temwawadde Sauda bikino kuba nze ekisooka sirondera mu Kampala Centre naye ate nze Sauda gwe nali njagala ekyo kye bankubira kye kye bayita vetting kyeyagala si kye bagenda okuwa wabula ekisinga amaanyi kye bajja okuwa kkiriza yagalagaana oba munfuna kakati
wango bano balatifu Sebagala nti ku ground taliiko naye apikibwa amawulire nti abeddewo ebbanga kwavu naye nga talina kyakola myaka 2 mu parliament Kawempe yakyuka eringa Bulaaya kikyo badde ng'okolera abantu kitegeeza twetaaga obukulembeze obwawaggulu so obuwagizi bwatugamba bwolina mu bantu butuyambise nnyo tusooke tufune obukulembeze obwaggulu neva n'abadde akalina oba meeyo osobola okubeera minisita obwongo bwa bukoma Sauda Madada nze kankubulira ekikutawaanya mulimu abantu abo teri muntu agenda kugamba bino bigambo byenkugamba nenza akaseera kenamalako naawe akatono namala okutegeera Sauda yegwani kino kyongera okutulaga nti akakiiko kaffe akagaba kaadi banange tukawa ekitiibwa ekikamala nze nakakasizza nti bino ebintu byetulimu ekituufu kintu twetaaga buyinza kuba Sauda Madada namala naye ennaku zaalinga 2 ku 3 naye nze kyenalaba ku Sauda Madada gwolaba ku kamera si omu ne gwoba osemberedde si omu totali bantu banjawulo alimu abantu bameka Sauda Madada tali mu fulemu yonna yabukulembeze Sauda Madada oli mulwanyi toli mukulembeze kati ekikutawanya kyekyo gwolowooza nti osobola okufuga buli wamu ebyo nabigamba ne buwano nega nti eno si Uganda olaba akamanyiro kajika kutuuziza nalinganya okwogerako naye nze embeera gye wandaga Sauda yandetera okumanya nti Sauda toli mu fulemu yabukulembeze yonna Sauda oyina kubeera mulwanyi kati bopalapalanya simanyi nze independent simanyi sivudde mu kibiina kyange oba walidde dda mu nsi y'olukwe omuntu kasisobola okukkiriza okujja okuvuganya mu kibiina oba olina okugoberera amateeka baba bati bakuwadde kaadi nosalawo gye obwanna munigina oba olidde mu kibiina ky'olukwe tolina kyosobola tunyonyola kati n'otugamba nti oli waffe toddamu kwogera ku pulezidenti waffe toddamu natwesembereza Sauda Madada oli mufu nnyo nga bw'owulira onenya NUP butakulonda butakuwa kaadi era ng'olaga nti gwe mutuufu yegwe agwanidde okufuna kaadi ate decision zokola naawe okola decision nkyamu otugambye NUP obutakulonda ekoze kikyamu leka nkubuulireko si buli decision nti zigenda tusanyusa ffenna waliwo decision zitajja tusanyusa nga mu lutalo lwonna bwe lubeera naye point eriwo yeki point eriwo ovudde ku lutalo oba toluvuddeeko ovudde ku ttiimu oba togivuddeeko ovudde ku mugendo oba toguvuddeeko kubanga tulina goal tennanywa oba wano defender adefendinze bubi oba coach akochinze bubi tulina okuwangula omupiira naawe kyekigendererwakyo si bwe kiri tosobola kuŋŋamba nti coach akochinze bubi kanneekuba eggoolo bano ba Sauda Madada ssaawa zino bye bakola mwenna abeesimbyewo ssaawa zino bye mukola ani abanyigirizza muli mu nsonga zino lwaki Museveni atunyigirizza waali owulira ttiimu ey'okkuba weeri oba kocha akochinze bubi ffe tulina kusigala ku mugendo ogujjako mulabe waffe the point njogera n'abafutu soja mwenna mujja kuddeeyo mu ŋŋambo mutandika okutambuza propaganda okumalamu abantu amaanyi n'okuba nafuya okujjako Museveni mmere erina okuliibwa kati olina option ki leka nkubuulire nze option yokka gye nnina eri ekyo kulwanyisa Museveni era nkimanyi bulungi nti omukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu alwanyisa Museveni ajja kukola bye sitegeera naye 100% nkimanyi nti alwanyisa Museveni nga bwazze nga abikola ne sibitegeera ate oluvannyuma ne mmala ne mbitegeera kategedde Museveni gw'olwanyisa kikyasinga okwagala akwagala olwanagana na NUP badde okimanyi ekyo Museveni gw'olwanyisa akwagala olwanagana na Robert Kyagulanyi Ssentamu ago ge mazima nammwe mukimanyi kati gwe wenna mulwokuba olina byomwe wemulugunya wano kocha atendese bubi kati kanneekuba eggoolo oba olimba omwana tumutememu wange neno wange kati wakiri tumutemamu omwana tumutememu oba olimba bantu mmwe mwatumibwa era mubadde ku mulimu mwenna abalina endowooza muve mu bino twateekamu ssente twabagamba dda
sente zammwe muziteeke ku lwayi mugende mubuulire abantu mugenda baweereza osente waziteekamu ng'okola ki wali okola ki kubisa bipande wakubisa bya mmeka bw'oba z'osaba bazikuwe ez'ebipande wakubisa bya mmeka yewe wagenda okuyingira mu lisiti y'aba abeegwanyiza ekifo wali tokimanyi nti waliyo abalala lwaki wagendayo ng'okimanyi waliyo abalala kitegeeza basobola olonda abalala gwe nnyabo wagenda kusuwa kati oli wano ntulekaanira anti tebampadde kaadi gundi mmwe wallahi mwenna mulina mission mwongedde okutuprovinga nti NUP decision gye yakola wallahi yali ntuufu 100% naye yalibaddemuuko akabawagira saawa zino akiraba nti wallahi abasajja baalabayo abasajja babatunuulira nga mwenna kye mubaza bifo kati temutulekaanira Sauda Madada ogenda beera example ku banno eri banno bonna balina endowooza eyo yes Madada oli nnyonyi kulira na Kyagulanyi nkulabyeko ng'oli nnyonyi ng'oli mu favor waba wagenda Dubai eyo ng'oli mu favor ng'eri waggulu nnyo kubanga General Sauda Madada ky'oŋŋamba nti olira na Bobi Wine tomanyi gy'alaga ebyo okubeera kansala General olabanga kyamaanyi mukama mwana bino bisi betuli mu ttaano General kiwaani ki nga n'omwana ali Saudi alina amaanyi nti Bobi ajja kuba president naye gwe Sauda Madada ky'ogamba singa Bobi omusindika bw'oti n'agenda Entebbe ky'ogamba oli ku level ya bwa kansala mwana wayiza badogo mwana kiki mwana nga ne Kadama ali mu kiyumba akimanyi nti Bobi wabeera president eri ebbanga lijja kukwata jamu nga badde Uganda mu nsi y'abajjajja baabwe ne Sauda Madada General omulamba aliraanye His Excellency yadde n'abaana yagwa mu ttaka tokimanyi nti singa Bobi aba awangudde ensinga ekuwa ekitiibwa mwana bana bisobenca mwana kati omuntu yenna agenda okuvaayo abeere ne Sauda Madada mina mugenda kubeera balabe ba struggle yaffe ekisinga okwewuunyisa mwana abo abaana bamanyi ekigendererwa kye tuliko nti mwana kyakununulwa ggwanga Uganda bano abeesimbawo just baliwo kubeera nti ze protocol za pate oba Uganda constitution ako kwetambulira tovola mukulembeze yatukunga nagamba buli asobola weesimbewo oyite mu kasengejja kubanga constitution bwetu bwekolaki bwegamba nti buli pate nga tugenda mukaluleeta abantu bo weesimbewo tugenda tukakuba president nga buno obululu buwedde ni muno ekisinga okwewunyisa nti abantu abamu kati protocol z'ekibiina ng'ate bamanyi mission enkulu nti boy yakujjako General Museveni kaadi zibawugusizza zibajja ku mission enkulu ey'okujjako General Museveni imagine Sauda Madada mission enkulu mwenna mugimanyi mwana yakujjako General Museveni buno bukaadi kawaani president yagamba osobola okola ebirungi mu twalo naye obisaanyaawo mu katikitiki kati Sauda Madada okyalina ky'osobola okunnyonnyola abana Uganda bakakase nnyo nti nzija independent naye ndi ku mulamwa kuva ddi muyina mission zammwe mmwe ze mwagala ze mutambuza muyina kaadi ze mutambuza naye tuziraba kubanga NUP kirina kyange ekisookera ddala ndi memba wa National Unity Platform era obuwanguzi bwange bwe naba mbufunye obuwanguzi bwange ngenda bwa His Excellency era bwinyi eno bwempangula ngenda kugitwala ku kitebe kyaffe okubeera nti tulisemukule nabadde waka abalonzi bange ne bajja ne bagamba emikono tumaze okugifuna tufunye emikono girina 10 n'ekirala lwakinzize abantu okungamba nti jangu abantu babadde bafunye babadde okugaba mu balonzi baffe abagamba bw'otajja genda kawawe n'alema ate nga nze ndikabwa nango naye n'alema so ne ngamba okusaba kw'abantu okubanga okusaba kwabwe kanzije ebigambo byonna Sauda Madada byayogedde ebituufu bimuva ku mutima n'amaziga agakaabye kadi yange bagiwaddaani nabaana yavaamu njiyeewo omubiri lwa nkyukakyuka kadi yange bagiwaddaani nga tamanyi na nsonga lwaki tebamuwadde kaadi Sauda Madada yange owulirize vidiyo eno eyo y'ensonga yokka lwaki tebakuwadde kaadi era akakiiko bukyanga kasunsudde mmwe muwulire ebigambo bye mwogera mentalite gye muyina ya bifo era nkukakasa nti Sauda Madada kwebyo ebigambo by'oyogedde byogambye pengepenge Lucifer bikulaga nti gwe Museveni wo akyaliwo emyaka emirala mingi kubanga Sauda Madada obanga olaba Museveni avuddewo nga tuyingidde mu protest vote tumugjeewo Sauda Madada ennaku ojja kuba okijjawa ojja kuba okyetaaga obwa kansala Sauda Madada kweli oba obwasimanyi obwa meeya ojja kuba okyabwetaaga naye okyalabawo Museveni era ekikukaabya kwe kuba nti nno tageti sizo zonna ze wapulaani nga teziyiseemu ate olaba nga myaka emirala 5 mingi gw'olabawo Museveni Sauda Madada ne banno mwe mulabawo Museveni nga mumukolera mu gavumenti ye otherwise senga olinga nze nga sirabawo Museveni n'ebifo wandigambye mutwale kaadi yammwe kankolera mirimu gyange nkyukakyuka bwe badde mukazi ali ku gulawundi ow'amaanyi omulwanyi olutalo lugende mu maaso ne kati olaze sente zambu musiru yafiira bya kisiru kubanga sente zataweebwangako ku kaadi wadde maama we wadde kojjaawe olaze liita nabukenya kati ate abo bakaabe maziga ki gwe toyina nabaana naye okyasobola okwadaputinga omwana
oba kyasobola okukola sayansi yonna n'ofuna omwana Rita Nabukenya akyafuna omwana sente za yali azadde abaana bo bamanyi kawuma abaana baali nabo naye gwe okaabira kaadi lwa nsonga Museveni mumulabawo mwenna abakaaba mukaaba kubanga tosobola kugamba nti njiyewo omubiri nkoze kino ne kino ne kino ne kino ne kino nga buli omu akiraba kituufu nga buli omu abiraba tubiraba kitegeeza mu nsi empya gw'ogenda okuba mu beesiimi naye olw'okuba torabawo nsi mpya gwe mu mutwe gwo bye wabala biganye yensonga lwaki okaaba amaziga nga gakuva ku mutima ogamba ate era nninda emyaka 5 ate sinandibadde kansala nendiiragaawo munoonya kulya mulinga embizzi eziri abaana baazo mwagala kulya nga tetunnaba nakukungula nga tetunnaba natuuka ku makungula ate nga mulidde babawadde bazaala luyulika babawadde sente kati tunulira omuntu nga zaala luyulika akubye ebipande bya miliyoni 4 bya miliyoni 3 n'abiteekaawo n'ow'ekiboga akubye ebipande bya miliyoni 2 n'abiteekaawo biriko ye ne pulezidenti bwe batamuwa kaadi era zaala luyulika katonda atusaasire naye olabirawo ddala nga waliwo ekitali kituufu lwaki okuba ebipande bya bukadde 3-4 nga tonnafuna kaadi kyokka nga mwesimbyewo abantu 5 abantu 8 ebipande wabijjeko ku mmotoka n'obyokya Sauda Madada ne mubyokya n'abaana b'ebipande olutalo lulwo lwawedde eyakujjamu nabaana takyalina buzibu abakumye kaadi kati be balina obuzibu ne ku nabaana ye yavaamu wallahi mutulaze nti mulinga embizzi ziri abaana baazo obulumi olina bungi kuba missoni zo teziyiseemu neddayo ku drawing board ekyakuleeta bwe kiba nga kyekyo kyakufuna bifo kyakufuna sente nakugula mamotoka kituufu nkunawukuwalirako kubanga bambi ne bakuwadde kaadi ofune bye wali osuubira naye nze ndi musanyufu ng'omuntu atwala olutalo lw'okujjako Museveni nti akakiiko kansunsudde ekituufu akakiiko kansunsudde towakana kubanga mwe kennyini mwe be tubadde tusuubira bafutu soja be tugamba nti oyajja kitegeera agambe batugamba gwe bawa kaadi gwe tusimba mu mugongo mwe kennyini bafutu soja mbasoma amannya muli bameka mugambye ekibiina kyawambibwa eyange kaadi netampeebwa kakati olwo bwebanga ogamba nti nno yeewo omubiri nebyoyokedde byonna kakati abaana be basiba emyaka 5 nalabamu bakyaliyo bamacete tubaweeki bamacete bwe bajja tubawe obwaloopu bwe bajja tubawe obwogezi bw'ekibiina oba obwa vice president abaana bakyali mukomera babobi yanga Olivia Lutaya tumuwe kifo ki wallahi mutulaze nti nno mwajja kunoonya bifo mwajja kulya muli baddiira kati nze mpulira nga nsaba akakiiko ka NUP kakwate kaadi kasazeemu gwe kagiwadde kagiwe Sauda Madada tuwulire nkya ojja okole statement ogambe tujjeko Museveni banange tulwane tujjeko Museveni eno protest vote mwe tugenda tujjeko Museveni olw'okubanga bakuwadde kaadi bwe bagikujjako ng'olutalo luwedde ground gyozimbye ebbanga mu kifo ky'okugikozesa tugende mu kalulu tujjeko Museveni olire ku mmeeza eriko abalangira kati emmeeza eriko abalangira gwe mu bwongo obwo teriimu togiraba mwenna mulabawo Museveni naye mutusaasire ffe bannayuganda miliyoni 5 abatali ku bya kaadi nga tuli ku bya service delivery kututuukako wallahi tujja kulwana tujjeko Museveni newe tunaaba tusigadde na Kyagulanyi yekka tugenda kulwana tujjeko Museveni bonna olutalo lwamwe buli omu we lumukomeza woba okoma I sign out all of Musege NBS yemuliko yemutambulirako yennasinisa ebinnya alaga musanyufu olwedde omaze okuva mu kibiina kyaffe tokyali memba wa National Unity Platform bannaye mwe ababadde bakozesa ono omuwala mwe bamemba ba palamenti abagala okwesimbawo temwamubuuliridde kyokka mutambula naye buli kiseera kiba kitegeeza nammwe kyakoze gwe baba mu makaadi nammwe kimugenda okukola waawo amazima gajja vaayo mpolampola omanye ekintu mazima kiteekinga time naye gamala ne gafuluma mujja tubuulira mukolera baani Sauda Madada tukulaba you are so happy mada wenna batwasamira nyo bannaye mutuleke omuntu bwe tuba tumukubyemu ebituli mutuleke temutwasamira era jena oli w'amaanyi kati jena amaze okubalaga nti ye w'amaanyi okusinga ekibiina kya National Unity Platform ekyamuleeta tugenda ku making sure kana akalulu gwe bawadde kadi ya National Unity Platform yakawangula ojjagga kaaba osiite bonna bakutaddemu ssente baswale kasita nalabye omukyala gwe bawadde kaadi eyabadde eyiyo mugezi yasoma yaweerezaako mukkakamu n'empisa ezaakumisizza kaadi azirina so kati tetulina we tuyinza kweralya ekigenda ekyekifo kikyo abantu kati bavuddeyo ne bakuwa amagezi abakuli ku lusegere kyokka tubiraba bimemba bya palamenti nabyo byagala kaadi byavudde nebikugamba nti osinga ekibiina amaanyi ekyakuleeta ekyakulaga abantu mwe mulekerawo obusiru kyonna kitimbye ebinnyo kisinise
Obuwanguzi wembuleeta bwa pulezidenti wange era ekibiina kyaffe toli wa national unity platform okuva n'olwaleero toli totusiruwaza ebyona ebyefulambo biri ku kiti bye birina engeri gye byebuzaamu amagezi. Sekretary General yeesimbyewo akulira ebyemizannyo yeesimbyewo Rope ali mu kalulu Deputy President Western Region ali mu kalulu. Why Sauda? Deputy Secretary General Baisha Kabanda ali mu kalulu. Deputy President Central Region Honorable Mwanga Kivumbi ali mu kalulu. Why me? Lwaki mubamwe mulowooza nti nze nakoze kibi nnyo? Ababuuza okyali wano oba oli bibyo struggle. Number 1 president wange Kyagulanyi mu nsi yonna. Naye oli wa independent? Naye ndi independent. Essaawa eno. Okay. Ndi independent. Ndi NUP independent meaning candidate. Kirwadde mulungi. Ndi wa NUP. Mwe. Ndi wa National Unity Platform. Ate tuliddemu olukwe. Nze nero olaba abantu abanvuma ebbanga lyonna tebanjagalangako tebeera peegi zaabwe be bantu abazze banvuma. Nga z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya olina omukyala ng'akutawaanya bajja ne bakwagalako ne bagenda gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo wooteeka sente zifa bufi b'owola tebazza gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani ekikwa ekifiiriza omudibo obutaganja obutaweebwa nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp.